Obukadde obusoba mu ataano n'ekitundu bwe buleeteddwa embuga eggombolola za Ssaabasajja mu nteekateeka ya Oluwalo lwaffe, abantu ba Kabaka mwe bayita okubaka ettoffaali lye bagatta mu nsawo y'Obwakabaka. Eggombolola ekitiisa olwaleero kubaddeko Ssaabawaali Buyukwe, Ssaabagabo Ngogwe, Mutubeena Kawuga, Mutuba Mwenda Ggoma, ekitongole ky'ebyenkulaakulana Musaza Kyaggwe n'abantu abalala, era omumyuka owookubiri owakatikkiro era omuwanika w'Obwakabaka Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa, bano yabatikudde Oluwalo. Oweekitiibwa Waggwansibirwa, obw'omu ku bubaka bwatisse abakulembeze mu Buganda kwe kuweereza n'obwerufu nga beewala obukumpanya, eky'okuyambako okuggumiza ekitiibwa kya Nnamulondo. Twongere okutya okusaala nti Kabaka anaawulira atya nga yankwasa eggombolola lw'essaza lino ne ndibbamu ebintu eby'abantu olw'ebibye. Ekireese embeera eriwo bwe butya butabutya kutya kuswala. Oweekitiibwa era bano abafalaasidde okuggumiza ennyingo y'obumu okusobola okuggusa obuvunaanyizibwa obwabaweebwa. Obumu mu Bannakyaggwe, obumu mu bukulembeze, obumu mu ffe ffenna. Mbulabye wano obumu Sheikh Mufti waali, Reverend Father waali, the Southern Secretary waali, owa movement ekimyanso waali, Dr. Lulume Bayiga owa DP eya Kiragala omukwafu waali, Mayor wa Nup waali. Fena we tuli ku mbuga mu lujja lwa kitaffe. Minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki, mu kwogera kwe awadde abaami b'eggombolola amagezi okwongera okunnyikiza obuweereza obulungi eri abantu nga bagoberera ennambika ebaweebwa. Njagala okubasaba mwenna nga tuzzeeyo twongere okunyweza emitendera okulaba nti emirimu gitambula bulungi, gitambula kinnawadda, buli omu ng'akola mulimu gwe ate mu nkola ennungamu, tujja kugenda mu maaso. Kyaggwe tulwana bwezizingirire kubanga tuli ku ntikko, naye okwekuumira ku ntikko si kyangu, naye okusinziira ku bye ndaba engabo tukyazijulumiza mannyo. Abakulembeze mu ggombolola zino nabo tebalutumiddwa mwana, era Dr. Michael Lulume Bayiga, omubaka wa Buyukwe South yabakulembeddemu, bw'atyo n'aloopa embuga ekibbattaka ekifumbekedde Kyaggwe kusa n'okusaanyaawo ebibira, ky'agamba nti kye kimu ku kizizza Buganda emabega ne Uganda yonna okutwaliza awamu. Naye ekibbattaka kigenze ne kijja ne kisookera ku ttaka ery'Obwakabaka, twala ettaka lye bayita erya public land nalyo lya Bwakabaka ate liri bweru wa Buganda. Naye kaakati stairo empya mukama wange kusenkenya bibira, okuyimiridde ebibira ne babisasula ku bbeeyi ey'enseko obuseko, abasajja abava eyo ne babikakkanako ne babibba wansi ku ttaka. Abaami b'eggombolola baweza okusigala nga baweereza beene awatali kumutiirira wadde okwekwasa obusongasonga. Nkolagana ennungi ne gavumenti eya wakati, tusobodde ebintu gavumenti eya wakati ebiwerako okubituddiza era tukakalabizaamu emirimu. Twongera okwebaza olw'enteekateeka y'okukozesaamu ettaka etulambikiddwa ku magombolola gaffe ag'enjawulo. Ku mukolo gwe gumu, Oweekitiibwa Nsibirwa atongozza akatabo ka musajja wa Kabaka Drake Ssemwogerere Ssekkeba ke yatuumye Bannakyaggwe n'Ekyaggwe n'Omusezi Kawuulu, nga kano kakwata ku ssaza ly'Ekyaggwe, abantu baayo n'obuwangwa. Okutongoza ekitabo kino Bannakyaggwe n'Ekyaggwe. Doreen Nakajiri, BBS Terefayina, Ageesigika.